Naye aliko ssenkaggale w'ekibiina kya Forum for Democratic Change, lutaadi kano Dr. Kizza Besigye, asabye bannayuganda okwongera okwekuuma ekirwadde kya COVID-19. Ono asinzidde mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire lwatuuzizza ku ofiisi ye ku luguudo lwa Katonga mu Kampala. Kisookera ddala kye mbasaba, muleme kutya nnyo newankubadde bikambwe, naye abantu 8 ku buli 10 abalwala nakati tebeetaaga kugenda mu ddwaliro n'akamu. Besigye akunze bannayuganda okuyambagana mu mbeera eno enzibu nga balina bayamba batalina okulanga bamalako omuggalo. Yomuloodi wa Kampala Erias Lukwago yennyamidde okuba nti gavumenti teyayisizza ssente z'abawejjere ku bukiiko bw'ebyalo kubanga ye basinga okumanya abantu era nga basobola okulondera ddala bali obubi. Bafulumizza mu lisiti bagamba aba takisi, ababoodabooda, abatembeeyi, abaaki, ab'obutale n'abalala. Kakati obajjenda neyubosi netawunikiraka ne baradisi ogwo mulimu tebasobola kukola. Lukwago ategeeza nti mu kiseera kino obuli omwali bubi kyokka nga bangi bagenda kulekebwa bbali olw'enteekateeka etali nnungamu. Olukuŋŋaana luno lwetabyemu ne pulezidenti w'ekibiina kya FDC Patrick Amuriat amanyiddwa nga Poa.